Twagala okubaita okutunulira ebigambo byo byengero esule 16 olunyiriro lw'omwenda. Omutima gw'omuntu guteese kkubo lye naye Mukama yalungamya ebigere bye. Mukama, yogera naffe ng'oyita mu kigambo kyo. Tutandike omwaka omupya ng'ebirowoozo byaffe nga gw'olungamya ebigere byaffe mu wakati mu kuteesa kwaffe. Kwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amina. Omwaka omujja magalizo mako mujja omulungi Musumba Fred Chiyu yatukulembera wiki ewedde kutunulira omulamwa gw'omwaka nga tuyitibwa okubeera n'obuvumu kubanga Katonda yagenda okutukulembera. Maze emyaka ng'ana mu buweereza ne sijjukira kubeera mu kiseera ekifaanana nga kino ng'eby'omu maaso bizibu okulengera. Emyaka ebiri COVID gyatuyisizaamu entegeka zaffe nyingi ezikyusiddwa oba tali kulabula. Bwezaagootaana twesanga ennaku zino nga abantu abasinga entegeka zaffe nzibu okulowooza ennyo mu maaso kubanga bingi bye tutakakasa. Embeera gye tutambuliramu ennaku zino endeetedde okutunuulira olunyiriri luno olwaleero olutugamba nti omutima gw'omuntu guteese kkubo lye naye Mukama yalungama ebigere bye. Ekyawandiikibwa kino kitugamba nti Mukama yalina ekigambo ekisembayo ku buli nsonga. Ekimu bye twetaaga okutegeera kye kino nti ensi iyaffe emaamiddwa Katonda ali waggulu wa byonna. Bwe tutegeera nti waliwo Katonda ali waggulu wa byonna, obulamu bwaffe tubutambuza n'endowooza okusooka ng'enoonya okulungamya kwa Katonda. Tuba tumanyi gye twetaaga okutunula bwe tuba twetaaga okutegeera ekkubo lyaffe. Tutunuulira oyo amanyi byonna, alungamya obulamu bwaffe. Emyaka gino ebiri egiyise gituyigiriza nti ekigambo kyaffe si kye kisembayo, si kye kyenkomeredde. Tunuulira olunyiriri luno nti omutima gw'omuntu guteese ekkubo lye naye Mukama yalungamya ebigere bye. Tegeera nti tulina obuvunaanyizibwa obw'okuteesa ekkubo lyaffe. Ekyawandiikibwa kino tekituyita kubeera abo abalera engalo ne tulinda obulenzi ekiro ekinaatulaga ekiddako ng'abaana ba Isirayiri bwe baali mu ddungu. Omusajja ono gwe tusomako alina entegeka, alina ebigendererwa bya 2:22. Mukama n'alyoka alungamya ebigere bye. Ekkanisa ya Afrika bajogerako nga etegeka abantu okulowooza nnyo ku ggulu ne batabeera ba mugaso ku nsi Katonda kw'abatadde. Ng'osanga abantu abakeera okuyimba n'okutendereza n'okulagula ebirooto eby'obugagga eby'abaana okumala yunivasite naye nga tebasituse kugenda kunoonya sukuulu fiizi ezinaatwala abaana mu yunivasite we zigenda kuva. Bangi nga beerabira nti ebyawandiikibwa bitugamba nti ayavuwala oyo akola n'omukono oguddiridde naye omukono gw'abanyiikivu guleeta obugagga nga tusoma mu ngeri essuula 10:15 nti era akungulira mu kyeya mwana wa magezi naye oyo eyeebakira mu biro eby'okukunguliramu ye mwana akwasa ensonyi. Omanyi omusajja ono mu lunyiriri lwaffe lwe tubadde tusoma alina entegeka Mukama n'alyoka alungama ebigere bye. Mu lunyiriri olulala mu ngeri batugamba nti ebirowoozo by'omunyiikivu bireeta bungi bwereere. Omusajja alina entegeka naye ategeera waakoma. Alina abantu alinga abantu ab'omulembe gwa Yeremiya mu ssuula 10:42 onyiriri olusooka okutuuka ku lwokusatu nti lutugamba nti abaami bonna ab'ebitongole ne Yekonaani mutabani wa Kereya ne Zezaniya mutabani wa Kosiya n'abantu bonna okuva mu buto okutuuka ku mukulu ne basemberera ne bagamba Yeremiya nnabbi nti twekwegayiridde okusaba kwaffe kukkirizibwe gy'oli, otusabire eri Mukama Katonda awo ng'osabira ekitundu kino kyonna ekifisseewo kubanga tusigaddewo batono ffeka abaabanga abangi ng'amaaso go bwe gatulaba. Mukama Katonda wo atulage ekkubo eritugwanira okutambulirangamu n'ekigambo ekitugwanira okukola. Abantu b'omulembe gwa Yeremiya baali banoonya eddoboozi lya Katonda eryawa gye bagenda mu bulamu bwabwe.
Mukama, nawe akuwe edobozi, omukisa okuwulira edobozi ly'entegeka ey'obulamu bwo. Manyi nti twetaaga nabbi kugenda wa nabbi nga bano bagende wa nabbi Yeremiya, kubanga Mukama atugamba mu Yokaana essuula 10 olunyi lw'omusanvu nti endiga zange ziwulira eddoboozi lyange, nange nzitegeera era zingoberera, nange nziwa obulamu obutaggwaawo, ne so tezirbula mirembe n'emirembe. So tewali alizikola mukono gwange. Yakobo naye atujjukiza nti bwaba banga omuntu yenna bumwe aweebuka magezi asabenga Katonda atamma awa bonna so takayuka era gali muwebwa. Kwegamba Katonda abeere oyo gye tuddukira kubanga tumanyi yamaamira byonna gy'abeeranga yoyo gye tugenda okuweebwa amagezi Mukama okutulungamya tubeerenga tutambulira mu kulungamya kwe. Ekyokubiri, abeere ekiddukiro kyaffe. Tumanyi nti tulina obuddukiro obulamu bwebuba nga tebutambudde nga bwetusuubira. Tumanyi nti alina ekigambo ekisembayo. Tumanyi nti okutegeka omutima kugwanira muntu, naye okwanukula kw'olulimi kuva eri Katonda. Akalulu kasuulibwa mu lugoye olw'omu kifuba, naye okulagira kwako kona kuveri Mukama. Mu mutima gw'omuntu mulimu okufumitiriza kungi, naye okuteesa kwa Mukama kwe kunaanyweranga. Olw'okubeeranda Katonda yamaamira byonna, yali waggulu wa byonna, waliwo embeera ezijja mu bulamu bwaffe nga yekyo ekiddukiro kyaffe kyekka. Omulamwa gw'olugi lwaffe luno olwa 16:9 nti ne bwe tutegeera nti tulina okumanya, ne bwe tutegeka tulina okumanya nti Katonda yalina ekigambo eky'enkomeredde. Ebintu nga biganye, tumanyi amaaso gaffe gye galina okutunula. Era tetulinda mbeera kusajjuka, tutambula nga tunoonya okuluŋŋamya kwe. Ne bwe bitabuka, tumanyi ekyo ew'okuddukira, ng'omuwandiisi wa Zabbuli Zabbuli 46 olunyi olw'olusooka bw'agamba nti Katonda kye kiddukiro n'amaanyi gaffe, omboozi ddala atabulawo mu kulaba ennaku. Kyetunaavanga tulema okutya, ensi ne weene ekyukanga, ensozi bwe zina asigukanga mu buziba obw'ennyanja, amazzi gaayo ne bwe ganaayiranga, n'ensozi ne bwe zina akankananga okwetabula kwayo, nti Katonda ye kiddukiro kyaffe. Kkiriza abeere ekiddukiro kyo mu mwaka guno. Wajja kubeerawo embeera oluusi ezitatambudde bulungi, oyinza okubeera mu abantu bayinza okukusekeeterera, bayinza okubeerawo abanoonya okugwako, bayinza okubeerawo abatakwagaliza birungi, naye kkiriza nti Mukama kye kiddukiro kyo. Ensonga ey'okusatu, nti bwe tutegeera nti Katonda yamaamidde byonna, wabeerawo okubalirira omuwendo, wabeerawo okutambula nga tumanyi nti tuli wansi wa liiso lye, nti tulina waliwo okubeerayo embalirira gy'ali. Ojjukira omugagga oli Yesu gwe yagamba nti yamala okukola byonna, n'agamba nti ebyange biwedde katikati, essaawa yakulya na kunywa na kweyagala. Naye omusajja ono yalina plan, yali musajja mukozi, naye ebintu bibiri byamulema okutegeera. Ekisooka, yalema okutegeera nti Katonda yamaamidde byonna, n'olwekyo byonna alina obiteeka wansi w'omukono gwa Katonda. Ekyo yakyerabira. Ekyokubiri kyeyerabira nti obulamu bwe bwali mu mikono gya Katonda, si yali afuga emyaka gye n'obugagga bwe. Ebintu ebyo byali mu mikono gya Katonda, ne yeerabira era okukakana nga bamugambye nti olwaleero obulamu bwe bukola ki? Buwaddewo. Kakati ng'oyita mu mwaka guno gw'2022, beera muwanika omulungi kw'ebyo Katonda by'akuwadde, oleme okubeera omwavu nga Mukama akuwadde ebisobola okuyimusa obulamu bwo. Beera muntu ateeka ebintu mu nkola, beera omusajja omukozi, dabulula Katonda by'akuwadde. Naye kkiriza nti amaaso go n'emikono gyo biri nawe bukoma. Amaaso go gasigale nga gatunulidde Mukama, kubanga yasobola byonna, yamaamidde byonna. Tolowooza nti gw'ofuga byonna, tojja maaso go kw'oyo ali waggulu amaamidde byonna. Anaawo omukisa by'oteekako mukono gwo, engalo era endowooza eno nze ndowooza ye yakulembera Pawulo. Pawulo yali agetuuse okugenda e Yerusaalemi nga bamulabula Omwoyo Omutukuvu ng'amulabira nti tebigenda kubeera byangu,
Ne Paulo yasigalanga agende Yerusalemi wadenga amanyi tembera tegenda kubera nyangu kubanga ali amanyi nti alina obuvunaanyizibwa n'omukono gwa Katonda okugenda maaso okubuulira enjiri ne mu Yerusalemi nti wadde yali amanyi ebiri mu maaso tebyana amugana agenda maaso kubanga ekigendererwa kyo kyali kyakuweereza Mukama mu buli mbeera yonna. Naawe omwaka guno kkiriza Mukama akukulembere. Kiriza otambule wansi w'obufuzi bwe. Kiriza aluŋŋamye by'okola. Kiriza byonna by'okola biteeke mu mikono gye. Oleme ne bonobera ng'oyita mu sizoni mu biseera eby'eddungu. Mukama akuyamba okulaba ensulo wakati mu ddungu. Mukama abeere naawe ng'omugoberera, ng'omuweereza, ng'omuwa ekitiibwa, ng'okkiriza okubeera wansi w'omukono gwe nga oyita mu mwaka guno akulembere awe ebyeteekako emikono gy'omukisa. Wise custom come off, amen.